Okay, neyanziza neyanzege ali ku Fik Media, manya nze Shafik Luwanga, amaziko Alhaji Abdul Munyami, nkyali mu Lubigi. Tuli mu kulawuna n'okulaba abantu abamenyeddwa. Ndi ne Hajati wano, wano we tuli yebadde poloti ye oba yabadde amaka ge. Hajati, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Neesimye okuba naawe. Kale ssebo. Ensangi zino obeerawa? Munnange nze siina nawe mbeera. Aha, obudde bwe buziba nga nkomawo wano nga neebaka kuba siina gye ndaga. Kati wano weebikkawo naki? Munnaye buleesuleesu. Buleesuleesu bwe neebikka ne mbeerawo wano. Bwe ziwera ssaawa emu? Nga nkomawo wano ntambula. Wano essaawa eno mbeera mu bannange nga mbeerabeerako bwe nti nga nnimbalimba nga nkomawo. Hajati, embeera eyo togitya? Ate kati ngityeko ki? Siina kyakugitiira. Siina kutya. Wano wajjawo ddi? Myaka 2 emabega. Gasusse n'okusukka kubanga gasusse n'okusukka kubanga najja ng'omwana muto kati ate akuze. Wano wajjawo wagula ku muntu weesenza? Nagula ku muntu n'endagaano lwakuba nti kati kale nabiteresa nandigikulaze. Kyembuuza, LC neeteekako omukono? LC bamuyita Nankya, ye yanteerako n'omukono. Mukyala Nankya? Mukyala Nankya. Yakuteerako omukono? Ssebo. Bw'omutuukirira agamba ki? Sinnamutuukirira kubanga bwe twatuukayo nga tuli bangi nga ndaba embeera ye ekyuseemu n'akaaba n'okukaaba. Mbadde ntegeka butegesi ŋŋendeyo nzekka ndabe. Olabe kyazza. Aha, naye nga sinnagendayo. Hajati, baatugamba nti wano bajja ne bababuulira. Tewali yaŋŋamba. Tewali yaŋŋamba. Kati mwalabirawo nga bazze? Butereevu. Mbuulira ku lunaku olwo lwe bajja. Kale olunaku olwo lwali lwakuna, ennaku z'omwezi zaalinga mmeka awo kubanga nze obwongo obwange bugenze. Lwakuna. Kati ne bajja ne bagamba bataddeko X mmwe mugenda biki. Nali na mu kyalo ne nziruka kuba maama wange akyaliyo. Lwakuba ali wansi yeetaaga kuddaabirizaako. Ne nninnya era najjira na mu bigere byereere nga ndi nzije ndabe ekiri eno. Naliwo. Bamenya lwakutaano nga 21. Wali we wajjira ng'oli mu bigere. Baali bamaze kuteekako warning. Baali bataddeko X omwana bwe yaŋŋamba. Ne nzija mangu nadduka nga ndaba n'emmotoka tedduka. Nga nzija nga ŋŋamba oba nnyinza okutaasaako ku bintu kuba bannange. Museveni yagamba nti yaleeta mirembe. Naye gye gino emirembe gye yaleeta egyo tumenya. Gye gino tuli ku nnaku ffe. Kyenjagala okumanya, ekimotoka we kyajja wasobola okutaasa ku bintu? Nabitaasaako era ne mbiterekaterekako. Omukyala wali owuuli eyaŋŋamba sooka osombereko wano. Ebintu bye bisooka biveemu. Ekimotoka ne kikola ki? Embeera si nnungi kubanga abantu abamu n'abalala balabisa okubanga bagenda kubanga bamenyebwa. Kakyenjagala okumanya, bw'oba ng'okyasula wano? Neezingira awo ne neesigama ekisenge kya neighbor awo. Wano we wati? Kati kye neebuuza, totya mbeera eba egenda kujja? Munnange kati ekituufu balinga abantemako omutwe. Balinga abanzita. Lwakuba nkyassa naye nga balinga abanzita. Siyina bulamu, siyina. Kuba kaakati taata wange, nze ndi mukazi wa kyayi, siyina woofiisi. Nkyasobola okutambuza kyayi nzizeewo obuyumba buno. Embeera eno kati eriwo kizibu. Owulidde, sisobola kati kutambuza kyayi kugira kati era nninga eyafa. Neegomba omufu afudde. Buno obudde. Omwana ye wamuteekawo? Omwana ye gy'ali eyo era n'omuzzukulu bali eyo waggulu naye nze neebeerera wano. Eyo y'embeera Eri mu Lubigi, abantu bakusaasira, naye naffe tuzze okulaba nga eddoboozi lituuka mu bantu. Abantu nno bamanye obulumi abantu bano bwe bayitamu, n'abantu n'okulaba nga waakiri NEMA erina kikyasobola okuba nga ekolera abantu bano. Waliwo abazzeeko n'abaako kye babagamba kyonna? Tewali. Nti oba tugenda bateeka wano oba wano. Tewali, tewali n'omu. Waliwo ettaka lye tuwulira eryabaweereddwa. Eryo sikimanyi, nkiwulira buwulizi mu bantu, naye wano tewali n'omu yabadde kujja wano nti bannange katubateekeko wano. Ekitegeeza wano osulawo wekka, toyinaawo balala? Aa, abalala bo balina sente zaabwe, baagenda bapangisa, baakola batya. Kati ono omwana gwe nninawo n'omuzzukulu, kati waliwo kale yabayambye n'abasuza, ate nga nze siyina we nnyinza kusula. Ye n'abawa obudde. Aha. Embeera eyo si nnungi. Si nnungi, kuba mbadde nkuumye obukadde bwange nga mmanyi nti ŋŋenda kusula mu kazigo kano wano nfunewo ez'abapangisa, era zino zibadde z'abapangisa wano. Obadde n'ez'abapangisa? Eh. Kizo obadde olina ennyumba ezikugyamu? Zibadde ennyumba 3, bubadde obuyumba 3, akange nga ke kali kisenge na ddiiro. Eri gyendaba wali. Kaakati wano nga ez'abapangisa na wano nga kuliko omuzigo gwe nnawa abaana. Nga neesulira nze kale nga obukadde bwange ndabidde ddala Wabutereeza. nga mbutereezezza. Kati ozzeeyo ku zero. Aha. Wabula essente ezo nzi oba nzikoledde ebbanga ki? Kubanga nze gw'olaba mbadde naterekanga enkumi ssatu ssatu Buli lunaku. buli lunaku okusobola okufuna wano, naye kati mba nziterekedde ebbanga ki? Kati nze nkubuulire, nze balinga era abantemako omutwe, kati sikyayina maanyi nti nsobole okutambuza kyayi, kati nkyagayina nkaddi. Maama wange neeyanzizza, neeyanzeege. Ffe ogwaffe gwakwongerayo ddoboozi okulaba nga embeera ekyuka. Maye tujja kusaba n'abali eyo, kubanga kati maama waabanga asula wano, wano awantu si wangu, so twandibadde tukolawo embeera waakiri maama n'afuna waakiri w'abeera. Kayumba ne kaaka mitwalo nga mitonotono, naye nga ayina w'asobola okuba nga asula. Ffe katulabe nga tulwanako ekyo, waakiri tufune entandikwa esookerako, ebirala bijja kujja mpola mpola, kuba kakati embeera si nnungi. Nsaba obeereko ky'osaba abakulaba. Abandaba nsaba buyambi, ndi bubi, ndi mukazi wa kyayi, sikyasobola mutambuza kuba n'amaanyi kati ganzigwa, sisobola kati genda nti oba nteekewo akakyayi, era kati sirina maanyi, n'omutwe gunnuma buli ssaawa, mbeera nkaaba bukaabi, kati sirina maanyi. Abandaba bansaasire, bampe ku buyambi. Nsaba onsomere ku nnamba ey'essimu. Ennamba yange ey'essimu eri ziro musanvu ziro asatu mu ssatu asatu mu munaana teekawo mukaaga ne ziro ne bbiri. Nsaba ogiddemu. Eri ziro musanvu ziro asatu mu ssatu asatu mu munaana oteekawo ziro ne, no, ne, era awo ngenda giddamu. Eri ziro musanvu ziro asatu mu ssatu asatu mu munaana teekawo mukaaga ne ziro ne bbiri. Neeyanzizza, neeyanzeege. Maama asula wabweru, naye abantu bakulaba bo tebalina kye bagamba nti waakiri jangu osuleko wano. Anti bonna balina abantu baabwe. Ate bajjuvu. Bajjuvu. Kale, katutuuse eddoboozi. Abali mu wabweru w'eggwanga Uganda, abaliwa, njagadde maama asome ennamba ye, waleme kubaawo mbeera. Asobodde omutuukirira obutereevu, osobola omutuukirira. Atuukiridde ennamba zaffe, naffe osobola otutuukirira, maama tusobola okumunoonya. Naye ng'ennamba ye kikulu, amwetaaze tusaba amukooneko, tusobole okuba nga ate tulina embeera ennungi gye tumuteekamu, waakiri asobole okuba ng'atandikirawo. Tujja beebaza nnyo, ate tusisinkane omulundi omulala. Maama, neeyanziza, neeyanza. Kyayi n'atasobola okukatambuza nzizeewo be. Tekisoboka, tekisoboka, kuba ntambuza kyayi banga libadde ddene. Okutereka 3,000 esatu giba emyaka emeka? Sigimanyi na muwendo. Biba mingi. Era nawanga omukazi, mukyala Peter, ye yakolanga ki, ye yanterekeranga sente ezo. Katugezeeko ekyaffe. Kale, tweyanziza, tweyanzeege.